Ng'enteekateeka ziwedde ez'okulaba nti tunyumira omupiira ogw'amasaza ogw'akamalirizo 2023 okusinziira ku kiri wano tulina obukakafu nti omupiira gugenda kubaayo era nga ku ssaawa 2 ez'enkya geeti zijja kuba nzigule nga ku ssaawa 5 tufune omupiira gwaffe ogusooka nga bannaffe abeemawokota balumba buddu okulabika okuba nti tufuna omupiira omulungi ssaawa 9 ekibanyi kigwe n'amenvu nga bannaffe ab'ebulemezi babwefuba ne gomba omupiira okusuubira omupiira omunyuvu ennyo olukwe lw'abanagomba nti bajje bajuze ekisaawe ababulemezi babuleko we balaga ate ababulemezi babagamba nti ate bwebasula eno okusobola okuba nti bagomba tugamba tugenda kunyumira omupiira n'olwekyo kwe naye naali eyo oyinza obutaddamu okufuna mupiira gwe guti omwaka guno olwekyo mujje mwenna mutwegatteko tusobole okuba nti omupiira gwakamalirizo gw'amasaza 2023 nti gwali eyo yenna zinaagenda okuwera essaawa 2 ez'okumakya nga olunaku lwa ssanyu tujje tunyumirwa omupiira tusobole okuba nti ate tukubala omwaka guno essanyu ly'omupiira tuliggalawo ate tutandike ate sizoni ekolaki sizoni enaddako ga mwenna bannayuganda mwenna abantu mwenna abaagaliza buganda ebirungi okujja mupiira gw'enkya masaza cup egomba egenda kukwatagana Bulemeezi era tubasaba mwenna bannalubaga bategeeza nti ekisaawe kiri mu nteekateeka ennungi ennyo gye ndalangako ate era n'okuba nga security enkya egenda kuba kuluggulu nnyo n'enguudo zonna ezetudde ekisaawe ezimukolebwa zirina kugulibwawo zibeegaanusa okutambuza bulungi okugenda mu parking n'emmotoka zammwe tubakunga mujje mubungi ddala tuwagire buganda kubanga buganda yennyaffe era tujja kwaniriza nnyo n'omutanda ssaabasajja kabaka nannyini nnyanja nannyini nsi olunaku lw'enkya.